Olwaleero njagadde tulabe oteekamu otya akayimba ke tuyita caller tune onakubidde kawulira okateekamu otya. Tuli ku layini ya MTN, njagala nkulage kodi gy'onyiga obeere nga weeteeramu caller tune. Teekako amapeesa ku ssimu yo, olaba tutandike okunyiga, nyiga star, onyige 1, onyige 7, onyige 0, onyige hash. Kodi eyo gy'osooka okunyiga. Bw'omala okuginyigamu kodi yaffe eyo, nyiga OK oba yes ku MTN bw'otyo. Kati nyiga namba emu, olaba nyiga namba emu, teekamu namba emu bw'otyo. Bw'omala onyige OK oba yes. Tunyige namba 2 ku top 10 tulabe ennyimba eziriyo, teekamu namba 2 bw'otyo, onyige OK. Kati ennyimba bazikuleetera, tulaba neekolera maali lwa Jose Chameleone n'oba luno TikTok life, ziizo ennyimba ez'enjawulo olondako lw'oyagala. Kati okugeza kanondeko luno Sambagala namba 8, oteekamu namba 8. Bw'oteekamu namba 8 lwe luyimba lw'oba osazeewo okuteekamu, onyige OK oba yes. Wano teekamu namba 1, olirabye, onyige OK oba yes. Akayimba ako okubeera mu ssimu yo ono akubye kawulira, baba balina okukusalako 7.5, olulaba bakusalako 7.5 omwezi mu nnaku 30. Nnaku 30 bwe ziggwaayo baba balina okuddamu okukusalako 7.5. Bw'oba osazeewo oteekamu namba 1, oteekamu namba 1 n'onyiga yes oba send. Akayimba kaba kagenda kugendamu bulungi nnyo.